Nze Kasaga Jesentong ndi muna film kola film ndi muandisi ndi muzanyi ndi director ekindese wano kwogera ku White Devil. White Devil egenda ku premier linga ku club Obrigato nga 29 September. Film nungi, film ya makulu, film eyigiriza ekwataka ku myaka egyenjawulo egy'abayizi egy'abazadde n'abatannatandika kusoma. White Devil ya producing bwa Seremba Irene Nanziri nga nze nagidirectinga directinzeko ku movie eziwera ndowooza nti omulimu mulungi era mujja gusiima. So I know about the premiere. I'm involved in the premiere. Come support us. Tweyanza.